Kalama TV tulina kadama agamba contract ye yalina atera okuggwako naye ebintu engeri gye bitambulamu alabika ayinza okufuna obuzibu ne boss we. Kasooka atunnyonnyola ekintu kino kiri kitya? Kadama TV gyebale kusiba gyebale kuweereza bannange, nange ekindeese wamwe mumpe ku magezi, mumpe ku magezi bannange. Kontrakiti yange eneetera okuggwako, naye ekya kontrakiti okubeera nga eneetera okuggwako nga kitadde ku bbali, abantu bennina baatandika okunsaba mbakolere omwaka ogwokusatu nga naakamala omwaka mu nnyumba yaabwe. Kyokka naakamala omwaka mu nnyumba yaabwe, nze ne ndowooza nti byakusaaga, ate ne ndowooza neŋŋamba sijja bbabuulira oba nnaakola oba sijja kkola, kubanga mwatugamba oba onookola oba tookole gwe bagambe nti ojja kkola. Naye kati nze nasirika neŋŋamba kanninde ndabe, kubanga omukyala yagambanga mbu nze ninaki, siri mulungi, siri mulungi, siri mulungi, nange nga byantama. Nagenda okulaba omwaka guweze, omwaka gumu kitundu omukazi alemeddeko, okumanya omukazi alemeddeko n'omusajja batuuse okuŋŋamba oddayo oba togenda kuddayo. Neŋŋamba mwatugamba tetukola ki, tetwogera nti tugenda kuddayo, naye nga nze kiri mu mutima gwange njagala nkole ki, nzireyo. Nensirika kakati, we nasirika kati omusala omwami bwe yannemerako ne mugamba nti nja kusooka njogere ne ki ne famire yange ndabe kyebanaŋŋamba kyenzijobadiza, nga njagala ebyo byonna mbalimbalimba ntwalirize obudde. Kati omwami yeewaddeyo naŋŋamba ogendagenda ku kolona bakuba empiso ya kolona osigale wano togenda kugenda. Nemubuuza lwaki, naŋŋamba togenda kugenda, nze mbadde njagala onkolere omwaka ogwokusatu, olaba madamu ali lubuto agenda kuzaala ate mbadde nkumanyidde. Kati munenze nemugamba munnange kiri nti amazima gali nti ŋŋenda kugenda, ekyo kyonna kyogedde. Neŋŋamba ekijja kikole ki, kijje naye ng'ayitiridde okunnyimbirira, bayitiridde okunnyimbirira, waliwo nambadde mbabuzaabuza nga njagala emyezi gibeere nga gitambula. Akati nemugamba nenjagala kugenda, akati oba tebagenda kunkola kikyamu simanyina kumanya, kuba okuva lwe nabagambye nti njagala kugenda feesi zaakyuse, ebintu byonna byakyuse, sibitegeera bannange. Naye nange nsaba ku magezi, simanyi oba nnaava mu kiyumba kino, kubanga nali namugamba munnange mbadde nsaba paasipooti yange ogimpe mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu, nga namulimbalimba nga mmanyinja ogw'ekkumi n'ogumu agenda kumpa ki, paasipooti yange. Era nga ndaba batandise okumbuuza nani stop, onoobeera wano batoobeerewo, onoobeera wano batoobeerewo, naye nga bo ansa tebaagala tusijja kubeerawo, bo baagala nja kubeerawo. Kaakati naawo bannange nange wensabira ku magezi. Naye kati akakodyo ke ndaba ak'obutadda ke bagenda okweyambisa, tulina gye tubeera, gye tubeera ennyumba tetugibeeramu nnyonnyo ey'omusajja, kale ate tulina gye tujja ewaabwe w'omukyala kumpi n'owaabwe w'omusajja, naye nga wala okuva gye tubeera wala. Kati okuva lwe twajja eno kuyidi tetuvangayo, kyokka omukyala azaala gwa kkumi, baŋŋambye lwe tugenda kumalayo emyezi ena, bwe tunaaba tumazeeyo emyezi ena oli ogw'ekkumi gugenda kuba gukola ki, gutuuka mugwekumi okutuuka, omukazi agenda kuzaala, omukazi bw'agenda kuzaala agenda kulemera ewaabwe, bw'agenda okulemera ewaabwe kontrakiti yange egenda kubiggwako, era mbakolere omwaka ogwokusatu ge magezi gendaba ge bayina, nneme kuddayo eri nze kyendaba, kubanga ebintu byange byonna ngoye biki byenajja e Uganda ensawo byonna biri eri, eno nina byabwe bibangulira bannange, simanyi kyakukola nze kati simanyi kiddaba. Naye ng'ate mu byonna nze mbadde nagumiikiriza ennyumba eno, kuba byo yali yakunema nga nakatandika olw'abaana abalimu, naye nenzija nga nsaba Katonda ne ngumiikiriza. Omukazi alina abaana bana naye bali si baana nnaku, kati ate ennaku ennya ateekeko ennaku ey'okutaano abaana baabwe tebatuula, abaana baabwe tebakaaba, kati oyo leebuleebu w'abaana abana ateekeko ow'okutaano bannange. Nze nali nsazeewo nzirewa ewaka, naye ku kyendaba nyinza obutadda waka.
zino famire gyendimu famire gyendimu naddala ewaabwe w'omukazi siganye newaabwe omusajja omukozi aliyo yaakamalayo emyaka munda emyaka munaana mu Bangala yaakamalayo emyaka munaana kati omukozi gwe naddira mu bigerenze naye yali mu Bangala nga yaakamala emyaka esatu oyingira mu nnyumba z'abana abantu ng'oli wakola emyaka ebiri naye era ovaawo okoze emyaka esatu n'okudda waggulu ogenda obbavaamu ng'okoze emyaka esatu n'okudda waggulu nze nno omukozi omu bwe yakiŋŋamba ne ntandika okubayisizaako obubi nga mmanyi nti bagenda kunta ŋŋende naye ekyo tekiriiyo ku kyendaba.